Baruch. Setting the captives free. Prophetic. Apostolic. Holy Family. We are Holy Family Ministries. Mukama wa Yesu Kristo yabaziwe. Mbalamu siza nate mulinyere Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu. Nze omuweleza wa Katonda atenkanika Yohana Batista Valiruno. Holy Family Ministries tuli wano opposite Freedom City. Mailonga biri okuva mu kibuga. Kilomita nga 3. So tuli situated awali ekitebe kyaffe. Then tuli situated in other areas like Ntebe, Katavi, tuina Mukono, Jinja, Masaka, Kisoso, Mbarara, Isingiro. N'ebifo ebirala bingi mugende babasumulule. Nambe bajja kugibawa gye mukubako. Then ne bababuulira where to go. Tusumulira bwerere. Era tebakusaba kikumi na kimu. However, enjiri ya bwerere naye ate okugitambuza ya sente. Omukama w'omukisa. Olwali twagala kulaba sente. Obugagga, kangaba obugagga. Obugagga. Buli omu anoonya bugagga ku nsi kuno. Naye tetumanyi watuufu wa kubujja. Abamu bagamba emwanyi. Waliwo n'abantu abalima emwanyi ne ku luno nga tebaafunyayo wadde 12. Naye nga tebaazirima nga batunda lutula luli. So mwoyo mutuukirivu ayagala mbalage obugagga gye buva. Kusookera ddala tugenda genda mu kitabo ekya entandikwa omutwe gw'12. Tulaba okuyitibwa kwa jajjaffe taata waffe mu kukkiriza Abrahamu. Agamba nti, au Katonda n'agamba Abrahamu nti, va mu nsi eyo oba eyannyo, ne mu bantu bo, ne mu nnyumba ya kitaawo, ogende mu nsi gye nnaakulaga. Okusookera ddala omuntu anaagaggawala
ave waka. Mwabana abalenzi muulire. Musumombe ya ite bimonde bya nyina. Bya mama wabwe. Nti amwana omulenzi ave waka. Bana banyabo omwana omulenzi omuntu yena naagaga wala va ewaka. Chokubiri. Nagamba. Tindi kufula egwange dene. That's multiplication. Neri nyalyo. Niri fule kulu. Olyoko bere. Omukisa. Ndiwo omukisa. Aba kusabira omukisa. Kusokera dala. Bobo ya galo gaga wala. Omuntu gwola bakocho yagala musabire omukisa muleme okolimira abantu ababasukulumyeko mu famire bantu mwe mukolimira abasukulumyeko oyo lumunati oyo yagenda munyanja akoze samajini nedda kakanya omutima gwo osabire oyo akusukulumyeko okusoke bino byaba bagalo gaggawala naye balike mmandwa z'obwavu mwe mutandiko okuwalana nga mulowooza nti mujja gaggawala you cannot. Agami enti ndiwo omukisa abo abana kuwa omukisa. Era obo yagala omukisa gwa Israeli. Wa Israeli omukisa. Omukama kuwa omukisa. Era olimirwa mu lwatulenga mukisa. Agami enti ndiwo omukisa abo abakuwa omukisa. Bwato Ibrahim n'agenda nga Mukama bwe yamugamba. Ne Luti muganda we wamu naye Ibrahim uyavira mukanani oba mukanani yali aweza emyaka 75 obugagga tebuliiko size tebuliiko myaka. Ibrahim natwala Salai mukazi we ni bagenda bwe batyo Katonda namuwa omuki omukisa era Katonda nagamba Ibrahim nti enseno ndijiwabo abaliva mugwe tugeza kunyirira omusavu namulagensi namuganda nti enseno ngenda kujiwabo abaliva mugwe enseno ndijiwabo abaliva mugwe abana be nganze omukama wakuwa omukisa awo Abraham nazimbirayo mukama ekyoto mukama yakola yamulabikira obo yagalogaga wala bera n'ekyoto ebintu tulabye ebintu bisatu. Omukisa va ewamwe. Ekyokubiri. Oyo gw'osanze aliko omukisa gw'oyagala musabire mwagale nawe bigenda kubeera. Ekyokusatu. Katonda akuwa omukisa. Ekyokuna. Zimbe ekyoto. Ebyo babagamba mbu ebyoto bya baluminati. Baluminati bayina ssente. Na yaba gamba baluminati. Nenga tozigudde olubege. Ayogera paka amalusu bigakola ekyovu ku saidi. Lwaki bayina ebyoto. Olaba bayina ebyoto ebitalina maanyi. Kati gwe bw'onobeera n'ekyoto ekya Katonda wa Isirayiri. Ekyoto kyeki? Ekyoto kyekifo. Omwoyo gwonna kwe gukkira bwe guti. Tewali mwoyo gukka. Wadde ogw'obwavu nga tewagukumira kyoto. N'olwekyo omwoyo gw'obugagga guno gwagala kyoto. Nago gutere wochi ekyoto. Kasubire nti waliwo omuntu gwe njogedde naye. Ekyoto ye altari. Sadaka kwezibeera. Altari kitegeeza okukka era okwambuka. Oba a raised ground. Oba a raised surface. Wetusalira sadaka. Bw'ogenda mu kyacho ojja kusanga altar ng'eri waggulu ku ntebe zonna. Eroko kubateeka ukalisia, kubateeka omugati, kubateeka omusayi, kubasalira ensolo. Bananga abasiramu, bategeere ekintu kye bayita okusaddaaka. Era omuntu bw'asaddaaka, akawoowo kano kagenda eri oyo gw'asaddaakidde. Kyekyo lwaki bwe bakuba emmindi ne bw'obeera America emmindi eyo giwulira ng'ewunya. Nsaba wabe wategeera kye ngamba njogera ku nnono z'obugagga bannanga abantu abamu
naba nabaganya ogenda kusomerwa kubanti enono zino mwagano zikola nadale zokusadaka ezokuvewa mwe wazali wanyana moyagala kufira nyanama vawo nebo banga bakuwa wenju jipangiso gende gendo tegero pangisa bwebukola abona botagagawa genda ka America genda ku Saudi Arabia genda tambula gende Masaka abe Masaka mugende Kampala abe Karamoja mujye Kampala abe tugende tuve kubanga bana abantu bana abatwetolode baganda baffe batata baffe baline emitima mizibu aseka wana wati nenga kunguru munda gayavunda dda zobweleza sabukola kochi aba kochi bazibu nateka yo musumba gwe batamanyi yene baba bamanyi ukatonda wa Isiraeli tombuli akatemba omukama Yesu Kristo yabaziwe. So tulabe Katonda bwe yamala okuwa Abrahamu omukisa ate bazzukulu batabani ba Abrahamu kiki ekyababaako lwaki baliwe batyo katulabe mu Genesis 2:10-12 Isaac n'asigala mu nsi omwo n'afuna amakungula emirundi 10 ag'ebyo bye yasiga emirundi 10 gino emirundi 10 mu luzungu kitegeeza 100-fold. 100-fold kitegeeza nti bw'oba olina yiika emu ey'ettaka n'osiga sizoni eno by'okungula bibeera bingi okwenkana omuntu alimye yiika 10 okumala emyaka 10 kibayita 100-fold. Ngambye olina yiika emu n'okungula ebintu bye wandikungudde mu yiika 10 okumala emyaka 10 n'obikungula sizoni ejo. Bayibuli egamba etya ku mwana ono Isaac? Era bwe tuba tuwa omukisa tugamba receive the Isaac blessing. Emirundi 10 egy'ebyo bye yasiga emirundi 10 gwe tebeeza ngu olina yiika y'emwanyi ejo n'okungulamu ebintu bya yiika 10 emyaka 10. Bayibuli egamba nti n'afuuka mugagga. Underline the word bugagga. Obugagga is having things and money. Wealth is about property and money. Things that can easily be turned into money. Agambye n'afuuka mugagga. Obugagga bwe ne bweyongera n'agagawala nnyo. Obugagga bwe ne bweyongera. Obugagga walina okubeerawo a constant increase. Vambu bino n'ofunayo 10 enkeera n'ofiirwa 2 n'ofuna 2 enkeera n'ofiirwa 1,000. No, I'm talking about the wealth omuli omukono gwa Katonda. Nagambye ntya wa omukisa oyo gw'olabako omukisa ekisookera ddala vaawo we wazaalibwa ve waka kisajja gwe ve waka mwana gw'omulenzi kitufu omaze okusoma enju z'abapangisa ziveemu ezo waka genda e Masaka opangisa ezizo olaba omusezi bwakolaki bwatambule Masaka gende Mubende gende Fort Poto wakyali abantu bemusobola okufeera mwabe Masaka ebyobugagga bye n'agagawala nnyo yalina ebisibo by'endiga bingi nnyo mbalaga ebintu ebibeeramu obugagga tewali mugagga talina faamu yalina ebisibo by'endiga bingi nnyo yalina ebisibo by'endiga bingi nnyo si kimu n'obeera ku kamu n'okakomberera akamotoka kamu no multiply invest as many in many resources as possible. Take a cent wonna tomanyi kiki ekigenda kuleetera kino tomanyi kiki ekigenda kuyamba kino yalina ebisibo by'endiga bingi nnyo ani Isaac mutabani wani
wa Abraham. Na magana gente. E wafe yobato inante toto na kwesi mbao. Ida na haba were za mfafa. Ngabanji. Let people work abantu bawe mirimo. Toko doa lila muntu nomu. Uono mulimo. Noli muwe. Noli muwe. Noli muwe. Bawe. Na babala bebo bawe. Aba fili suti. Neba mkwatirwa. Obuja. Aha. Buli wola bo muntu agagawade wa ino kubela wo obuja. Bobanga toi nako muntu akwatirwa buja. Oli munaku. Oli mwavu. Nene kama ntupatandiko kuita Illuminati. Nene kama ntupatandiko kuita mtu wa sadaka. Olwa sente zolina. Nze mbabuli ya baba gaga po mula baba achirumira ba ham. Bama nyiro kubaita ba Illuminati. Sente bazilina. Olaba nanga atandiko kwa avula. Abechika ba gamba Illuminati. Nene ba gamba Illuminati. Tiwaswala na kuwele davana. Sukuru fizi, fizi. Mituwalo kumi. They cannot. Nwecho, step we soka. Va, ewaka. Uboya galo gaga wala. Echo kubiri. Wa omukisavu, bola bako byoya gala. Bagale. Basavire. Ogenda kufuna. Ogenda kuwele nge ngudoze Kampala. Two-way traffic. You give. You receive. You give, you receive. Na yo muli abantu wa mwine mitima jiringa. Nifaki nde sitani ye unye mitima jemulina. Sitani ye unye mitima mwavechika jemulina. Walua ya itabane mbuba manyagani. Wekwatu kwa kusembira, yeti ya sembira. Mbuba mazo kusadaka misa. Abala ne bagenda bambi bali babiri. You hypocrites. Mukusadda akango ino mutima omubi togenda kufuna. Ngamba mwaba kusa. Omutima ogwobukusa tosola gagawala. Omutima ogutagaliza togenda gagawala. Ekyo kubiri obekyo kusatu. Kumechoto. Lika waberewe choto kwa sinzili za Katonda. Simanyi Katonda ugoya gala nze njogira kubugaga. Lina bagamba nti nabenzikiza na obagaga wala. Ilate babali ya chukumi tabenzikiza tibagaga wala. Obugaga kastobu kumira. E choto buja kuja. Luachi Isaac ona agaga wala. Isaac agaga wala kumanga Katonda ya ingire ndagano. Lika waberewe ndagano ya senti. Antunule neri. Leka waberewe ndagano ya sente. Waberewe ndagano ne Katonda ku sente zo. Echaga gawazo mwana no Isaac ku sente ze yali a kunsigo je yasimba muyike mu nafuna mwe bintu byayika 10 byandi badda kungula mu myaka 10 nabifuna mu season yajo. Baby gami natani ko gula pichipichi natani ko kugule mayumba na gule taka na gule ndiga na gule nte. Baibe gambi Isaac na gagawala nyo. Luachi tata we yaline ndagano ne Katonda kusente. Tata wa Isaac yaline ndagano. Tata wa Isaac yaline ndagano kusente. Ani Abraham. Katichino cha yangu iza Isaac. Ntipuliche ya kolanga. Nga gagawala. Njagala kubajukiza. Mwobo vude, enjala yali nyingi nyo, ngo musana gwaka mungi nyo, era Isaac we yasimbe enkuba te yava waguru. It was a special blessing. Bino bimulaba irrigation, byabagaga. Oyagala kufuna mwanyi nyingi nyo, toyagala kufukirira mwanyi. Toyagala kusambusa. Va wozalibwa, genda, oguletaka. Gendo guletaka. Echo kubiri. Bako wosinziza.
echoto ye altari kwogenda okuteeka nga sadaka kwogenda okuteeka ekimu eky'ekumi toteeka kimu kya kumi wolabanga kyakye kutte mu mbina bina bweti ge mafuta gogenda okugendako bwolaba omuntu nga amazima ddala musumba musaseredoti nga naye ayina engatto ziryawo za toteekangayo amafuta agagenda okukulukutirako mafu galubale gavu bagamba omwavu agunyavu bassebo ne banyabo ne bobo weereza Katonda osobola okubeera omwavu kasitoba nga toyina ndagaano na ssente toyina ndagaano na bugagga Abraham akoze endagaano ne Katonda ani afunye obugagga mutabani we Isaac. I want to pray nti buli muntu ali eyo nga amazima ddala owulira you want to change life oyagala okukyusa obulamu bwo Father in Jesus Christ's mighty name. Nkole endagaano empya. Nenzimbe ekyoto. Eky'okusinzizaako mwoyo w'obugagga. Mwoyo w'obugagga. Nga Abraham bwe yazimba ekyoto. Nga Katonda amaze okumusinkana. Namugamba ngenda kugaggawaza gwe n'abaana bo. Abanaakuwa omukisa nange n'abawa omukisa. Abanaava ewaka ne bagenda ne bakola ngenda bawa omukisa. Buli yavudde waka. Ngokomyewo kati Father in Jesus Christ's mighty name leke bibatadde mu ssente birabo omukisa wansuubiza nti tewaliwo sala jengenda kusaba egane kutuukira wansuubiza tewaliwo sala jengenda kwogera ngane kugiraba ndaba omukisa kwaba abaana bonna basazeewo okukola abasazeewo okuba okuwa aba already abalina omukisa mwagala abagagga mwagala abagagga omuntu bw'aba akusinze kiba kitegeeza aliko amafuta aliko ebintu by'okola gwe by'otakola love them pray for them they will help you move like God has helped them move in Jesus Christ's mighty name agambye nti abo bonna banaakuwa omukisa nange ndabawa omukisa bw'okolimira omuntu akusinga naawe ofuna kikolimo kubanga akusinga God has made him that way kyetwaki tulina olunaku lwa Rosh Hashanah nti Katonda atunula ku nsi n'alaba ani gwe ngenda okufula omugagga this time ani agenda okubeera omuddu we ani agenda ebyo byonna byonna biri already organized nsumulula bizinesi zonna z'otandise okwogerako nti zisumululwe era nti nzikumira ekyoto mwoyo w'obugagga kwanakira mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu mwoyo w'okulunda ke in Jesus Christ's mighty name. Bojanga Holy Family Ministries ekabowa. Saba mwoyo w'okulunda ake. Saba mwoyo w'okukola w'okuzimba ake. Kubanga ekyoto kigenda ko sadaka ey'omusaayi gwa Yesu Kristo. Kigenda ko sadaka. Kigenda ko sadaka ey'omubiri gwa Mukama wa Yesu Kristo. Omwana wa Katonda omu atenga ye muntu. Anasikira. Entebe eya Katonda. Sadaka endagaano okuwa omukisa okwagaliza okuva ewaka bw'olaba ng'ebirevu bikuze owezezza emyaka 3-5 ng'okyali waka there is a problem question mark kati bino byonna byonna ebyokukuloga biveeko situka kwata akanyoko otambule kwata akakeekako otambule eyo Katonda agenda kuwa omukisa eyo Katonda agenda kuwa omukisa omutima gute yagala abagagga bwagambye nti ebyo byebyama ebigenda okukuuma obugagga naye bw'otakikola ogenda kuluma ng'ekikonde nze nenkwata ku nyama nkisolo ginuma ojja kuluma ekikonde ojja kutandika okuwaana mukene mukene wa bokisi mukene omusiike mukene abeera mukene ekigambo ekyolunalwanda obukyene kitegeeza obwavu obutono tojja kuteesa mu bantu in Jesus Christ mighty name na buli abadde agezaako kola nga tokola naye nga wava ewaka ogamba nze byonna nabikola olwaleero lwe nkusumuludde ennaku z'omwezi nga 17 nsumulula mwoyo w'obugagga nsumulula kubanga mpeereddwa obuyinza obwo na buli ky'olaba nga nkirina nga gwe tokirina mpa omukisa nsabira naawe ogenda kukifuna
Nejo nokomo kwe kuniza. Abo baruminati. Abo basalaka abantu emitwe. Nawe gendo ojisale. Omimbi ya gama nti abasirikale baina sente. Nawe yingira amaje. Yingira amaje. Otegereche baita chiboko. Mpo mkisa ababa mpo mkisa nae. Njagaliza ababa njagaliza. Nga Bible wingambie. Nti ajja kuwa mkisa ababa na mpo mkisa. Abana njagaliza na abana abagaliza. In Jesus Christ mighty name I prayed. Muganda wangi. Mwanyi na ze tata. Tewali miaka jota sola gaga wali. Isaac yali nsanvu. I mean Abraham. Yali nsanvu na gaga wala. Na ucha solo gaga wala. Ewe vye mevye ama vye bugaga. Mbidamu one by one. Va kuchaloko wazali wa. Va mungu ya chitao. Genda. Aba kusinga ba uomu kisa. Aba kusinga ba uomu kisa basavide. Kumechoto. Kola. Endagano. Nekatonda. Kubugaga. Nga Abraham. Boyakole endagano. Nekatonda. Obugaga buno nebutandika okutambulira ne mbazzukulu. Bana waliwo family. Nga nabazzukulu kati bagaga. Sente zile mede mfamile. Baziru wanyi siza zile mede m. Nsiga denzo mweleza wa Katonda. Yohana Batesta badi nuno. Holy Family Ministries. Setting the captives free for free. Tuli, Chisoso, Mbarara, Isinjiro, Masaka, Chisoso, Echisai, Mbatumide, Ave Chisai, Ave Masaka, Mbatumide, Ave Entebe, Tuinayo ministry, ejinja, namayuba, omukama bwa mukisa, ne mityana. Fetuli wano kabowa, we wali ekitebe. Katonda wa Abraham, ye katonda wafu. Abraham na abazukuru be, katonda aba wa mukisa. Ngabu empo mukisa, abazukuru Abraham. It's automatic, nti nangenda kufuna mukisa. In Jesus Christ, mighty name. Abakole nyo, sibe bagaga wala, otherwise, aba sture migugu mchibuga. Aba fuge vigadi singa iba singo vigaga. Na iwa luwe batakola. Echoto baga no chukuma. Echoto baga no chisa ako sadaka. Aba la bagenda kufu mirida. Echimweche kumibochi wayo. Bagenda kubba yenga asale ente. Ngajua baru valeve. Oluve meka nga asale ente. Olugenda nga asale ente. Birthday nga asale ente. Aliku sadaka. Kuchoto echobugaga. Mbagu damaso. Abaina matu. Mulida. Abaina maso. Mulave. Amina.